mwebaze gwatulaba ku Star TV emunyinyi egwanga nawe atulaba ku okuyitibwa online ku YouTube mwebali nnyo okubanga mutugoberera buli saa mwebali nnyo okubanga mwekumira waneeno ne mulaba ne mu commentinga ne mukola ebyenjawulo mu bulamu bwaffe kuba namwe mulaba tuba tusanyuka ate we mu commentinga era tuba tulabira ddala nti mutwagala mwebali nnyo nnyo nnyo. Nze Anyango Hilda Mbabali okukuleetera program eno olunaku olwaleero lwanjawulo nnyo tuzze n'abantu babiri omukyala n'omwami. Oyo nno omukyala yakuyimbira nakusinza Hozaana ennyimba ez'enjawulo nga twamukyazaako ne tutogera okuyitibwakwe mbu mukyala musinza ate nga mukyala musumba. Tugenda kubanga twogera ku marriage kyebayita obufumbo mu Luganda omuzungu kyayita marriage nga tugenda kubanga tutegeera on how to build a marriage. Nzimba ntyo obufumbo buno ne family lwaki tubyogerako byankizo nnyo mu kuyitibwako kubanga amaka go we gabeera nga si masanyufu, family webanga si nsanyufu, tosobola kuweereza bulungi, tosobola kugenda kwera kanisa, kugenda ku asharinga, kugenda kusumba bantu nga kyoyogera mu kanisa si kyoli ewo. N'olwekyo twagala tumanye nti ffe tusobola tutya okuba n'obufumbo obuwangadde ng'obwabwe. Tubaniriza nnyo. Amina. Obuuza kwoya tulaba. Tusanyuse nnyo okuba nti mutulaba eyo gye muli. Nkatwala nti kakisa k'amaanyi okugabanako nammwe. Era njagala kwebaza Hilda olw'enteekateeka eno gy'okoze okuba nti otwaniriza twogere n'abantu ba Mukama. Bassamu ekitiibwa, tubaagala nnyo. Mukama bawe omukisa nga bwe mulaba ekigenda mu maaso. Amina. Mami, tubuuzeeko obuuzo yadde twatulaba. Abatulaba tusanse nnyini ddala kubeera nga tuleeteddwa ne ku mulundi guno kubabuuzaako. Nsanse nnyini ddala webala nnyo Hilda ne Elijah for the invitation. You're welcome. Tugenda kubanga twogera ku bufumbo. Koze ntya? First of all tutegeere obufumbo kye ki? Nga tetunnaba kugenda kubuuza nti tutegeera tutya engeri gye tuzimbamu. Obufumbo kye ki? Kibuzo kizewange kizewo. Yenna yena asobola okukigrabinga awo n'akituddamu. Sooka ajja kwongerako. Obufumbo ky'ekintu ekyategekebwa Katonda ye yennyini. Mu lubereberye bw'osoma mu lubereberye mu kutondwa kw'omuntu yasooka n'atonda omusajja n'abeerawo nga tali mufumbo naye n'amutunuulira oluvannyuma lw'akabanga n'amwekkaana nga awuubadde talina ssanyu inathaatinaalinga atalina mirembe. Katonda n'aleeta ebintu bingi, n'aleeta ebisolo mu maaso g'omuntu oyo yali musajja ayitibwa Adamu. Adamu buli kisolo n'akituuma erinnya, buli Katonda kye yaleetanga yenaga eyo mbisi, eyo nte, eyo mbwa, eyo nkima. Naye mu byonna Adamu teyasanyuka. Katonda bwe yalaba nga Adamu tali mumativu n'alaba nga omuntu ono tanyumiddwa bulamu n'ayiiya n'agamba ati kamukolera omubeezi. Neyeebasa Adamu n'amugyamu olubirizi n'amukolera omubeezi, ababiri ne bafuuka omuntu omu. So obufumbo be bantu ababiri abali opposite sex nga bafuuse omuntu omu mu nkola ey'obwakatonda. Nga bali opposite sex mu nkola ey'obwakatonda ne bafuuka omuntu omu. Obwo bwe bufumbo. Nze bwetyo bwentegeera obufumbo. Sebo yongerezaako. Webale nnyo mukyala wange, oli mutuufu nnyo. Mpozi nze ekirungo kye nnyinza okwongerako ko kyayogera kituufu kubanga era kiri ku byawandiikibwa kyaleese nti Mukama yalaba nga Adamu yeetaaga omubeezi. Adamu olaba nga mukyala wange bw'agambye baamuteeka mu lusuku ne bamuwa n'assignment alukole ki? Alulime, alulabirire. Nakyo kiri mu Genesis chapter 2 naye bw'okuva 15 paka 18. Naye bw'amala omuwa assignment yaki y'olusuku wansi agamba nti n'amukolera omubeezi. Akagambo omubeezi oba mu Luzungu helper
King James egamba helpmate kitegeeza nti Adamu tamalaako yekka kasaba kuleetera omuyambi ng'omanya nti obadde tukola ki tujja tuwemalirira ebyolusuku bijja kukulema wekka so bamuleetera omuyambi amuyambeko ku assignment eno eya cultivating the land overseeing the garden nga waliwo Adamu ebirungo by'atalina ng'omukyala ono y'abirina azze ng'omuyambi so okuddamu ekibuuzo kyo kyewabuuza nti obufumbo kiki obufumbo be bantu ababiri abaakula mu ngeri ez'enjawulo buli muntu yakula bubwe omusajja yakula bubwe omukyala alina gye yakulira ne bayingira mu ndagaano enter into covenant okutambuza bombi obulamu bwabwe okay naye nga balayidde bombi ate endagaano tebagibakaka be bagyeyingizaamu so obufumbo be bantu ababiri nga buli omu alina gye yakulira ne bajja basinkana ne bayingira mu covenant to live together olwa purpose olwa cause gye bakola ki gye bagoberera mu bulamu era enkola eyo eweesa Katonda ekitiibwa amiina ngammwe abafumbo a married couple ate nga muweereza ngammwe abaweereza oli mukyala musinza omwami musumba ate nga muli bafumbo si bafumbo nti kawundo oba kimuli bafumbo ddala ddala abalina family you have a family you are married how is marriage important and family important mu kuyitibwa kw'omuntu kyenyinza okwogerako nti marriage is a ministry abantu abamu tebamanyi nti marriage is a ministry that's why the Bible says bw'obanga amaka ago gakulemye ebyobuweereza batabisobola eno ye primary ministry era Bible enayo egamba nti ayagala okuweereza aba yagadde kirungi naye ateekwa okuba omusajja wa mukazi omu ateekwa okuba ng'afuga bulungi amaka ge ateekwa okuba nga n'abaana be baweesa Katonda ekitiibwa meaning eno ye ministry esooka era no primary ministry bw'eba ekulemye Hilda eri endala byokola obeera mu muzannyo oba oli mu kuyenga nfuufu nti eno marriage bw'ebanga eteredde bulungi nga ministry eno ogiwadde gwe musingi kagambe bw'ebeera nnyumba marriage yo gwe musingi ebintu ebirala byonna kw'ozimba kwe bizimbira wali abaddeko awo n'owulira omuntu ng'oba abadde awulidde ekigambo nga kirungi nnyo ne bagamba naye mukazi we yamugoba wali kiwuliddeko nali nkiwuliddeko enjiri ye nenva mutwe kati kino kyekintu abantu kye batali nalowooza nti nsonga nkulu nnyo naye ensonga nkulu nnyo nti marriage eno gwe musingi omuwanvu kino ekizimbe ekirala kwe kiyimirira abantu abalala bw'oba otunuulira ennyumba otunula n'ogamba bana ennyumba nnungi nnyo emirundi egimu oyinza obutatunula ku musingi era togulowooza nako otunuulira kuno naye ng'omusingi guno gukulukuse ne gugwa ennyumba yonna ogenda okwekanga yonna ng'ogiraba ku ttaka era kiringa ng'omuntu Katonda bwe yatutonda bwe ntunuulira Hilda wano nze ndowooza Hilda aweddeyo no this is not Hilda alone Hilda alina ebyenda mu lubuto ebikola okuva ku makya ne buziba n'ekiro ne bwaba yeebase Hilda alina omutima nga gukuba okuva lwe yazaalibwa tegusirikangako gukusobola okulaba ono Hilda omulamba waliyo omutima ogukuba buli nga teguwummula so n'obufumbo bwaffe n'obulamu bw'obufumbo bwe butyo bwe buli obuweereza osobola nnyo okuweereza ng'olina omusingi gw'obufumbo nga mulamu buli kyokwatako buli lwe mubeera mu kukkiriziganya ne munno buli kyemukwatako kyekiseeringa buli lwe mukwatagana buli kyemukwatako kyekiseeringa Katonda abayamba abeera wamu nammwe Bayibuli egamba babiri basinga omu not even in one area ne bw'oba oli mu nnaku mu buyinike naye ng'olina munno bw'ononnyonnyola
munnange nayisiddwa bubi wano olaba nti olina gw'oyogera naye munnange nakoze bwenti kati ababiri basinga omu buli lwobeera ne munno bwe mubaako we mulumba mukinoza bulungi bwe mubaako kyemukola muyitamu bwe mubaako kyemukwataganye mu kukkiriza muwangula kati nze tulaba nti ndi musinza omwana wange teri amulaba naye nga mpaji y'amaanyi nnyo mu kusinza okwo era singa simulina simanyi bwe nandikikoze naye nga buli omubeera awamu ne mukwataganira wamu bino ebirala mubisobola nnyo bw'ogenda n'olumba omu bwe bakuba oggwawo bw'obeera ne munno bwe bakuba bwe bati n'ozunga ono yagamba nedda n'anyiga ebiwundu n'akuyambako ne musituka ne mweyongerayo ente oyinza okyogerako nsombo ekyo kyogerako ki ku nsonga eyo ya how they relate obufumbo naki n'obuweereza kyenagenda netegereza nti waliwo abantu kyebeerabira nti kubanga obuweereza is leadership okulembeze kati waliwo ekintu ekiri ku bukulembeze ekyenjawulo katonda oba yakirunga bwatyo kiri mu baana b'abantu nti abantu tebafolowinga lwa bigambo byo abantu basukka ku biki kati abakulembeze bangi tebakyagala batena okwogera ebigambo nze toningiriza this is my private life nkuti kiri mu necha y'abantu bagenda kufolowinga okuva ewaka obukulembeze kyekitegeeza they don't follow your word they follow your life in fact ekireeta impact ku bulamu bwabwe life yo si bigambo byo kaakati ye challenge eri awo kyekibaleetera okulinza era mukyala we nkyajuliza ekya Timoseewo ekisooka essula eyokusatu wagambira nti omuki eyeegomba obulabirizi akola ekintu kikirungi naye Pawulo n'atandika okumenya ebisaanyizo okiraba n'agamba tuparaphrase it ng'aliwaga nti onabeera liida omusimbe mu kanisa gwe Timoseewo kyoba okola tandikira waka nga tonamusimba mu kanisa tandikira waka kyala mu maka g'olabe abaana baba abalera atya mukyala we yabadde ayambadde atya yabadde muleesu yasibye mu nayiti lengera byonna nga tonamusimba ajja asumba ekkanisa abaana be babadde bwerere nga balina eminyira nga bakola pupu wonna wamu maka gabadde gafaana gatya gabadde meere nga oba si meere ebintu yadde binyokako enswera oba mbwe ebyo byonna biringirizi kye Pawulo kyategeeza tolaga mu Timoseewo nga tolina kusimba muntu kubeera muki musumba mbu mutandikire waka lwaki wansi agamba mbu kubanga anaasumba atya ekkanisa ya Mukama nga ekkanisa esooka eyiwaka paraphrasing kyali ategeeza ng'eyamulemye so kati nyongezako nga ngamba nti obukulembeze okusomooza okubuliko kwekwo nti abantu ne boogezako bakange temulingiza life yange endala temulingiza private life olimba kasita bakusanga ng'okola ssusu ku kkubo nga baggalawo ne bw'oyogera oddamu kubanga life yo speaks volumes okiraba life yo kwe balabira kirimu nekya abantu abali influential tufune kyakulabirako olwo abantu abalina influence mu nsi great musicians artists lwaki abantu bakoppa engeri zaabwe lifestyle zaabwe kiba kuki kubanga life ya leader is an influence nga tananakwogera engeri gye yeeyisa kikwata ku bantu kisiiganga senyiga so kati bayibuli kibeerabula nti kweriyita life y'okubeera ddala maka giteeketeeke ebeere kyakola ebeere message mu bantu so ye answer gyendeeta gy'oli nti how does it relate it relates nti obufumbo bwaffectinga your ministry bwaffectinga bakuwuliza batya balisiivinga batya byoyogera bakukoppa batya sometimes abamu abakulembeze kangateko kano abasumba oba abakulembeze bonna abali charismatic ntegeeza bali gifted balina ebirabo ebyamaanyi basoomooza basikiriza olwo abantu abasikiriza ne mu ndabika mu nyambala ne mu njogera nankubadde obulamu bwe babusikiriza kati bw'aba tatereezezza maka
era bagenda byona byonna nga bw'obikola bw'okuba omukazi bagenda kukuba abakazi bo bwe bakusembeza wenna basembeza n'empisa zo genda okulaba abantu bonna bakola nga ggwe tebaweerera baana baabwe ngaera bwe wakola bakuba abakazi nga bw'omukuba bw'oba odivoosinga bagenda kudivoosinga so olaba ddenje eyo nti tebakunywako bigambo byokka n'obulamu bwe babunywa so that's how it works. Bwetwogera kati wetumala okutegeera nti obufumbo ne famire kyankizo mu buweereza omuntu atulaba tusaanye tumuyambe nti asobola atya okuba nga azimba obufumbo obulungi bunywerereko ogwo omusingi gw'ogambye. Kati engeri siyinza kumenya nti nnyingiko naye kanziggyemu ebyalwadde ng'ebinyusi ebiyamba. Okusookerera nga bwe nayogeddeko emabega nti waliwo ekibuuzo kiwasoosezza nti obufumbo kye ki? Obufumbo y'endagaano y'abantu ababiri bayingira mu covenant to live together n'ankuwadde buli omu yakulira wuwe ne bayingira mu ndagaano obulamu bwabwe babutambuze bombi nga balina ne goolo mu bulamu. Naye ekimu ku byama ebiyamba okuuma obufumbo nga bw'ogambye bunywere ye attitude endowooza yo ku bufumbo etya. Nkikakasizza nti proper attitude eyamba to sustain marriage is service, is ministry. Kyala nga badde akyogeddeko emabega. Kyeteekemu kyogenze kuweereza munno. Ekitegeeza attitude towards the person or towards marriage itself. Lwaki abantu perspective gye balina ku bufumbo esalawo banaabukwata batya? In fact yeetera n'okusalawo babunaanywa oba bunaayiika. Abantu bonna kinoonyereza kubanga ni musumba mbeera mu counseling na biki abajja n'endowooza eya katugeze traditional culture nze ngenze kulya bulamu nenze nfune omukazi anampeereza okiraba kubanga ne kojja bwe yakolanga ne taata alina abakazi nga mukaaga nga bonna beeyiwaawo nga boosi. Kati olaba such an attitude n'otagenda ng'omanyi nti ogenze kuweereza obufumbo bugenda kulema kubanga bw'osoma mu byawandiikibwa engeri Katonda gy'ayanjulamu obufumbo era abwanjula as a ministry. Bw'osoma mu Befeso essula ya 5 olaba Pawulo ng'agamba nti wives submit to your husband kyala mugondera ki babba ng'abagondera Kristo ng'ekkanisa bwegondera ni Kristo. Wansi n'agamba nti abasajja mwagale ki bakyala bamwe nga Kristo bwe yayagala ki ekkanisa. Kati eyo just reference ne example gy'atuwadde nga Kristo yayagala ekkanisa ekyo kitegeeza saavisi. Kristo bwe yayagala ekkanisa yagikwata atya? Wansi agamba n'atuuka n'ogiweerayo obulamu bwe n'atuuka n'ogiweerayo. Olaba such a love. It is not selfish. No, actually it's against it is selfless. Bw'oba ofa ku munno oba onoonya how to make her better. Kuba akafaananyi omuntu ayingidde mu bufumbo n'endowooza eyo nga yazze kufuula Hilda better to make her life easy. Obufumbo bujja kunywera ate bujja kunyuma kubanga tanoonya bibye, anoonya to make you better. In fact abaavu kaseera kubuuza waliwo akabulawo ntereeze kaliwo biri bulungi waliwo akatateredde kuba olaba attitude ya service. Okutabuka kw'obufumbo kwonna bw'okunoonyereza kuva mu attitude egamba nkunoonyaamu byange nkuwasizza but I want something from you. I want to benefit. Attitude yakufunamu. Mu Luzungu bagamba balina phrase gye bakozesa nti lust seeks to receive, love seeks to give. Enjawulo. Lust woginonze gyenoonya kufunamu nkukuddeko ki nkukunyuddeko ki nkunoonyeemu ki. Lust bwetyo yo love enoonya kugaba nkugaseeko ki oba muyambye ntya oba mugatteko ki oba muconnectinga. Love yenoonya kugatta ku value. Kati number one ku kibuuzo kye wambuuzizza
ng'ofuuka n'anywera omusajja n'omukazi abatulize era abatulaba oteeka okukola kwatuli n'omanya ngenze mu bufumbo kuyamba mukyalo oyo afuuke beta njagala mwambuza obulamu infact njagala ngatteko value nga n'abanamusanga ne bageraganya we namufunira ate kati ng'ali waggulu nnyo ne sayidi eri omukyala nga naye yajja kubanga jjukira mu bufumbo buli omu mu bafumbo mwana wa Mukama mwana wa Mukama omukyala oyo mwana wa Mukama so Mukama yakuwa omwana we yakwasa muwala we omumuweerereze you serve her for the Lord nange kyalo kiraki nange ndi mutabani wa Mukama bandeeta gy'oli ndi mutabani wa Mukama bandeeta gy'oli onsaabiisinga onkoleko era buli bwonkolako nompeereza taata wange akusanyukira okiraba so atigeeyo Hilda gye mbadde njogerako yenyweza obufumbo singa tujja n'omutima gwagwe akuweerezeganya nkoze ntya okusanyusa omusajja ono nkoze kubanga jjukira tujja n'emize gyaffe buli muntu ajja kubanga buli omu yakulira wuwe nze nakula ewange gye twakuliranga olwobye simanyi bwe nyambula stokes nzikasuka wansi w'emmeeza ne kojja gye twakulira nga bwakola kati ate gwe ozze nkuwasiza naye gwe ate class mu mwakula muli waggulu muli excellent buli kintu kiri decent kaakati ako okuba nti stokes nzikasuka wansi w'emmeeza awo okumpi n'ebintu kati waleese ontereze mwako ondage nti stokes zibe ne raaka bwe baziteeka mu nsonda I'm not perfect but you came to compliment otereza awakyami tolaba nti ogwo omutima era gwa saavisi ebitaatereera bikole ki bitereere okiraba so olina okuwala omutima oguli demanding kozze ku demandinga era abafumba bangi abavubuka ntera okubabuulira mu counseling bw'ojja ne lisiti ya demands lwaki tokola kino tokola kino toteeze kino ensonga lwaki tabikola wajja omuyambeko abikole infact olumu ng'obikole byatakoze ng'obikole byatanakuyita bwebikoleko infact bona obikole ojja kulaba ng'ayiza obikola so ekyo kyekimu ku bisumuzo ebinyweza ki obufumbo mpozi ekyokubiri ekiyinza okunzika nakyo kyekya bwe muba mu bufumbo mwetaagawo supernatural component that is God mmwe mulina bye musobola ng'era mu kya kisaa kibe yatuwadde ekyokulabira ku kyalobereberye nti n'aleeta Adamu n'aleeta ne Kaawa to compliment each other naye kati obufumbo okunywera wateekwa okubaawo olwokusatu ye Mukama wateekwa okubaawo muteekwa nga mulina gwe mukkirizaamu mulina gwe mulina faith towards gwe mulinamu okukkiriza lwaki kubanga emiyaga gikuba obuki obufumbo bwe muba temulina gye muddukiramu embi n'atandika kunenya munne lwaki lokoze kino waliwo ebiseera bituuka nga munno kyomunenyeza naye takisobola naye yasitrekinze n'akoma kyajjidde ku jjiya ya waggulu amagezi gamubuze kati olaba mwembi bwe muddukira ewa Mukama so mwetaagamu omuntu owokusatu nga munaanywera lwaki pressure bwe zisukkirira to give you a brief testimony if it it's okay twafumbirwa ne mukyala wange twamala emyaka nduziba gyali ng'ena oba etaano ena ng'omwana abuze omwana akoze eki abuze aboogera ne boogera naye tebalwawo kwogera yamuwasa amagi gaggwamu dda alabika yali yatambula nnyo baleka bagayaabo tebagala kuzaala bali mu muzannyo so kati tuli mu fix ekizibu kigolokose so nga sisobola kulumba ono mukazi mpa omwana lwaki tozaala mukazi naba kiggwe ngenda kugoba abamu nga bwe bakola ekyo kikyamu naye ayagala okuzaala naye bitususseeko naye bimusuubira ayagala omwana akoze eki bye tusobola okukola tubikoze omwana abuze kati abo bakola batya olaba bwe tuddukira wa olikuye kugamba supanakyo bwe yetaagisiza
kubanga Bayibuli eraga nti Katonda yagaba abaana birabo okuva eri Katonda. Children are gifts from the Lord. So bw'aba tannaba kubawa kirabo mukole ki? Munnoomugobe mugendemu ate mubalogo mwegatte ne muddukira ewaani ewa Mukama. So element eyokusatu eya Katonda nkulu kubanga bwe bitabuse ogenda okulanga buddukiro bwange. Okay? Then ekyokusatu ky'ekyokuzimba enkolagana. Nyina ekigambo kigamba abavubuka nti towasanga muntu atali mukwano gwo. Togezanga newasa omuntu banofumbire nga si mukwano gwo. Bwe bagamba nti towasanga muntu nga si mukwano gwo, kiki baba bategeeza? Nsooka embeere mukwano gwo ngambaza oba nja kuba mukwano gwo afterward? Waliwo abantu abamu abalina opportunity biri mu category bbiri nga omuntu obadde obeera naye mukola mwembi workmate, kisoboka ddala to begin a friendship nga tekuli strings attached. Mufuule mukwano gwo, muzimbe rapport. Stranger atawaanya nnyo okuwasa ng'akyali stranger. Mujja kutawaana nnyo kubanga buli muntu stranger eri munne. Bw'oba olina akawakisa k'okumakinga that partner mukwano gwo but pure mukwano, kikole bwe mugenda mufumu kirina kwanguyira. Then nakiri ekyokubiri kyeyogedde nakyo kituufu. Osobola omufuna nga mbadde tunakuzimba nkolagana, kati gitandikeko kasita mufumbirigana, tandika omufuule mukwano gwo. Lwaki? Kasita muzimba omusingi nga gwa mukwano. Zira mu kibuuzo kyo kyewabuuza tunywerezezza tutyaki obufumbo. Buli bw'oba nga munno oyo is a friend. Friend is a strong word. Omuntu nga mukwano gwo tewali kyatasobola kwendiwalinga. Omuntu nga mukwano gwo tewali kintu kyatayinza kukugumiikiriza ne bw'oba olakinga in some areas. Omukwano gwo akola ki? Akugumiikiriza. Friend nga trials izze nga bibadde kunyumiza butwafuna okusoomoozebwa okwo nga beti mukwano gwange sirina bwe mulekawo kubanga mbu aganye okunzaalira omwana, sisobola waba mukwano gwange. Naye bw'aba si mukwano gwange mpetamu ne mulekawo. So omukwano guno mukulu gubayisa mu bizibu. Ebanga allegiance gye wakola eri munno nti siri kwabulira mu mbeera ki? Mu mbeera zonna. Okay? So kyembadde ensonga gye mbadde ndeesenga ey'okusatu eyamba obufumbo nti mmwe ababiri mwe muba mwayingira mu kinywi ekya love ekya friendship kibayamba okunyweza obufumbo obwo along the way, along the journey, kubanga obufumbo bulina phases mubukola ki? Mwe buyita. Ntera okisomesa nti obufumbo buyita mu phases za mirundi esatu. Love eyita mu phases za mirundi meka? Esatu. Waliwo hot love kati gy'olimu gwe kati yesooka okuva edda mu courtship awo naawo nga bwakatandika ebeera hoti ng'etokota ebaako ne fragment zibaako. Era mu sizoni eyo omuntu munno kyenkana abanga ali perfect oba tabaako kasobi naye kyemala kitalina kasobi. Hot love bwekola, hot love bwebaawo omuntu aba talina nsobi naaka olaba ayogera bulungi. In fact bw'aba asobezza abawuliriza be bamutegedde obubi naye talina buzibu. Bwembeera mu sizoni ya hot love ne bwakusobya gwe weetonda, bwakulinnya ogamba sorry. Naye ng'ekikireeta love eri ki? Hot. Kyajjukira twali mu courtship, tutera okwejjukanya ne Betty. Twali mu courtship, yali agenda Ntinda. Nansanga mu ttone kamperekeraako bali bamuyise okuyimba mu kyaki emu. Hot love nzibu nnyo. Okuva e Kampala twatambuza bigero ngende Ntinda nga tetwagala takisi zitutwala.
tetulowooza ku budde kubanga the love is hot, it's red hot. Twatama ne tugenda entiina nga tetutegeddera kutegeera ne tulutambula ne tulusuza mu kibuga nga buli hot love bwetyo bebeera nga buli taxi tulaba epapa nnyo epapa ntwagwana tambula empola ng'awuliza munne. So season eki kati waliwo phase eddako gye bayita warm. Warm waliwo ebeera warm. Kati warm season ya warm eba etandise okuwola mutandise okumanyigana era essanyu likendeera litera kujja nga bamusasudde omusaala oluusi oba ng'akoze shopping ebanga abitandise okukukuma naye ng'omuliro gwakendedde era yeesootinge n'essimu zikendeera buza lwaki tewankubiddeko kubanga mbadde nja kukulabika wungiizi nsiwala kyessakkubidde beera naawe lwaki ekyo kya airtime ng'ekawungiizi naye ekyogeza kityo it is now warm. Oluusi etera ggolokoka nga waliwo emikolo mwabadde mugenze ku mbaga baba beeriisa bati era obulaga olinga amwagadde naye kati ekigikoleza lwa mikolo kibuzibu kinaggwaawo. So it is warm. Then ne season phase eya wansi gye bayita cold waliwo olutuuka mu cold love nga bunnyogoze. In fact awo abamu batandika n'okuyitira bannaabwe bamanyi nobayita amannya ate abamanya kale waliwo n'abamuyita ono aliwa mu abaana ono aliwa kasita ola omuntu ng'agamba nti ono aliwa etandise okunnyogoga. That's called love. Oba n'akubuuza onooli oba tooli aleese emmere ajjudde mu kifo ky'okubuuza nti onoolya n'alinda oddemu nti n'akola ki n'alya takulinda buddemu nga onoolya oba tooli kati ngoma nti ntandise okunnyogoga kubanga it's an expression alinga agamba nti nebuwota lyayisoke alinga kyategeeza. Njagala n'okubuuza nti eyo cold love omuntu asobola okuba nga ajja avoidinga mu marriage. Cold love yes kyekiri kye nagambye ekya friendship bwe muba mwazimba nga wano mukwano gwo kubanga amazima gali nti mu bufumbo tetubutambuza ku feelings. Waliwo otuuka nga newe mba si feelinga newe mba nfeelinze mbeti ye mukyala wange siina kulinda mbe nti nkifiiringa nnyo kubanga mutambudde mwembi atuuka. It's like our relationship with God. Buli kaseera olanga Katonda abumbujja mu gwe no but he is a loving father oba mufiiringa oba si mufiiringa. So ne love bwetyo manya ina obufumbo obukola ki obubeera. So ekya season za love phases nakijje ku kiri nti friendship weeyambira nti buli season gye muyitamu friendship eba bindinga kubanga friendship tetambula ku feelings oba nziwula oba siziwulidde omenye mukwano gwange mutwalagaana. Okay, though waliwo by'oyinza okukola singa oba otandise okulumbibwa cold love waliwo by'oyinza okukola n'ogivaamu nebulawo. Nga bwe tuli mu kwogera ku bufumbo Musumba atuwadde engeri gye tusobola okuzimbamu obufumbo kubanga butuyamba mu kuyitibwa kwaffe. Natugamba attitude, natugamba okurelating enkolagana, natugamba ne Katonda. Olina oluyimba lwe wayimba tibagumira bingi yatugambye bye tusobola okukozesa okubanga tugumira obufumbo gwe wayimba bagumira bingi. Alina byakola byogumidde kibooko kiki kino ekyakuyimbya bagumira bingi? Okusookera ddala oluyimba luno lwabagumira bingi Mukama yaŋŋamba lwe twalonda okulonda okusembyeyo ba president nze ntya tiyagasi kubanga nkola bubi ndi asthmatic something so nengenda gye twali tuzimba by then
ngende mbereke eyo nga manyi nyinza okubeeramu bitiya gaasi kuba twali tubeera wano mengo kibuga wakati ngenda kanewugomeko eyo kati bwe ntuukayo waliyo abakyala babiri bonna nga bafumbo omu nanyumiza ku peeni zayitamu omulala nendaba byayitamu awo kati ate nekirala background yange mbadde nkulembera abakyala okumala emyaka 12 ekyaki yaffe nga nze nkulembera abakyala kati sawa zino nze nkulembera abafumbo naye nga stories zonna nzifuna ate abakyala bandi ku mutima and at the same time peeni yaabwe njiwulira nange mpulira mama wange yayita bintu bingi nze nalabako mama wange nga balwana ne taata atanzaala step taata namutuga bwati nabimba ejjuvu fe abaana ffe twajja netusika taata ku maama kwegamba kati ebintu ebyo bingi naye nga ye ng'omwami wange he's not perfect but he's not that bad. He's not a bad guy. He's a very good man mu maka gaffe. In fact olunaku lwe yali akoze ku kintu ekyanzijjako waya kankikugambire kumpewo wa kasa naye waali yali alina enjogera gyeyogeranga nange mu baana nga bw'aba anyiizi ngayogera nange bubi kati ate nange nga njogera bubi kolo twali mu mmotoka tulinamu abaana tubayita bayanga ladies oba yakola ki nenkimuddiza nkimugogolera nange kati bwe nkimuddiza najjula netudde ewaka n'amala ennaku ennungi ezi 3 ng'akaaba bukaabi byokoolaba nga bwenfuba emmere nengireeta ku mmeeza akaaba bukaabi bwantunulako akaaba bukaabi kati ogwo gwe mulundi gwokka ndowooza kye nalindabye mu bulamu bwange kyampitirirako naye nga is a good guy era oluyimba terulina we lumukwatirako ye nga ye ya naye byendaba katifa abayimbi kyolaba okituukira nze mukama yampa oluyimba olwo seriously nga lwakuzamu bakyala bufumbo maanyi baddemu amaanyi nti waliwo abalaba ye bayitamu not because my husband is mubi era olwolwokka ekyo kyengambe kyekyali kinsobeddeko mu myaka gino egigenda okwera 14 nga tuli ffenna sirina kyenyizaga nti tolina kyewagumira nti kino ankoze kino naye bwobufumo ng'obufumo bulina challenges zaamu nga teziri wakati wo na mwami oba na mukyala kati nze nabeera n'omwami wange tanvumye simuvumye tutambudde twegumikiriza obutonotono obwo bubaamu kubanga bubaamu obutonotono naye bwobufumo nga bwo ne buba ne challenge nga sizaala tetulina bufumo kakati wekyatutawaaniza nze nga mugagwe mugumba ate ye nga tabiŋŋamba naye nga mugaa tugende batukebere lwaki ogaana kitegeeza olina kyomanyi lwaki tetuzaala kati ng'ate nze musojja kati ate nga nze musojja naŋŋamba tewali kizibu tetulina kizibu tujja kuzaala naye mugamba sibikkiriza olina ekizibu tugende n'agaana okugenda kati naye kyamuyitirirako n'entandika ogwokkaaba nenkaba paka yana nkola ekyosirike nkola eki naye tugende nembuga tugende batukebere nakkiriza netugenda ne batukebera ajjewo kino ekintawaanya tigati ebintu yaffe bigende maaso bulungi bagenda otukebera nga talina buzibu ng'ate nze nina obuzibu simanyi olaba so kyebana njagala okuddamu nti si mwami wange nti eyanjiisa oluyimba luno oluyimba luno luliwo okuzaamu bakyala maanyi nti waliwo ababalaba ffe tulaba nti bagomera ebintu ebingi ate era mulimu ne statement egamba nti mukyalawo ye mukwano gwo kyenvudde muyimbira oluyimba olwaleero omukyalo naddemu n'omusajja fact olimano olwabasajja amanyi nti abakyala bano baguma kyala baguma n'abasajja bansabye mbayiyiza olwawe kwegamba kakati sikitegeera kati bogera bayiyizaayo kinabo bagumira bintu muguma owulira gwe kati nga gwe omusajja owulira oyagala mbayizeeyo mugumira bingi tuguma nankubadde nze siina nnyo byengumira ku saidi yo naye abasajja baguma tulidde bingi byebayitamu nabo mbayimbireyo bagumira bingi
wagenda nga tiyagasa genda kubeerawo olwogenza okwewuguma mu stories ezo nga ngenze kusaba ogenze kusaba naye nga ngende nsabire n'okulonda kati wewagenda stories zino zewawulira walinako story gyewawulira one item gyowulira ddala nti omuntu asaanye agitegeere amanye engeri gyasobola ogihandolinga eyakusindikiriza okuyimba luno oluyimba stories nyingi okuzijja mu mutwe kati nina omu ku bakyala twamubuulirira oli omukyala yali yansobera ng'omwami we ne wadda ku munaana ogw'ekiro waliwo amazzi amafumba ag'okunaaba emmere y'omwami eba eyokya nze sibisobola omunaana gwa kiro nze nedda sibisobolako omuntu naye ye yampitako omwami yadda kiro naye ng'amazzi agokya we gali ag'okunaaba emmere ye ng'eyokya ng'avayo n'agimujjulira ng'akoze byonna naye ng'omusajja amuleseewo ne tugendayo ne twogera n'omusajja ne tumugaa nsonga ki tumugamba atereeze omusajja n'atugamba naye bwe njogeraku sigenda kukola bibiri omukazi ono sirina kyemuloopa buli kimu akikola bulungi naye omutima tegwaga naye nga kisirwako talina kyatakoze naye ng'omukyala yeyagomye okitegedde ye n'agamba oba kyonna kyo era n'asigala ng'akola ebintu ebyo kati ebintu ebimu si byangu byakunyonyola omwami ayenze abadde ow'empeta ate neewaffe takomye ku ekyo agambye sikwagala yamugamba lujjudde nga naffe wetunamaani njagala gundi nasirina ensonga yange eri mu mutima mutima gwagala gundi omukyala nagaba amaziga mangi nemugamba guma ajja kutereera abakyala baguma ebintu ebimu ne babyogera nogamba is this true ng'ate gwe omulala oba tosobola kukikola omukyala omu ye mwami wajja kumufunyisa lufu bwajja n'alufuna bwati ng'agenda aligenda okudda nga azze kumuwalula tamanyi yazadde atya tamanyi yakoze omuntu bwatyo omuzaamu otya amaani kati fe abakkiriza yesu yatugamba twetikka omusalaba gwe tumugoberere should carry our cross actually si musalaba gwaffe omuntu alina cross ye omukyala oyo bwemba omuzzaamu amaani munnyonnyola nti ogwo nagwo omusalaba gwe bw'aba yalayira n'omusajja oyo mu bulungi ne muki obwo bwe bubi bwewali olayira kati cross yeetikke sigambye nti nkikwagaliza otambula oti forever naye obwesigwa bwo mukyala gwe olungi mu kwogera naye n'omala oguma neweetika n'omuteeka mu maaso ga mukama n'omusabira katonda omwesigwa alaba nti wakalinga kroosi eri mu kumenya lwaki omukyala yakufuula property manyi omusajja yakufuula property takulinako ali bakufunyisa obufunyisa kimu naye kunyumuse mu maaso ga mukama ogumiikirize olwaye mukama nkoze paati yange kwata ku musajja oyo ekyo oyinza omugamba katonda ow'ekisa atuuka n'ankola ki n'amulumiriza omusajja n'amulaga nti oli mu bukyamu gwe mukazi gwe ng'okoze ki n'obwesigwa katonda asasula obwesigwa kati enzira eri gwe mami osinza okulembera abafumbo kiwulidde nakyo ate olayika oli mwegayirizi era ng'osaba olina famire omwami n'abaana obalansinga otya okuyitibwako naye tali gwoba otutubuulira kubanga gwobeerawo kwegamba experience gwogiraba bulungi experiment gwogiraba bulungi wekitunyonyole kibalansinga ati oyogedde obuweereza bwa mirundi 3 ogambye okuba nti akulira abafumbo akulira abakyala muyimbi abuweereza mu kuyimba ate n'amaka naye nze kyendabako kubanga nze emirundi egisinga mbeera naye mu bintu ebimu nkuweereza okumu kino sikyogera nga kwewaana kansoose paati yange nti ekimu ku kimuyamba ekimu ku bimuleetera okuyambibwa okubalansinga kwe kumuwewulirako nze nyina byenkola ne muyambako
muyambako nekimwanguyiza okutambuza obuweereza. Ekyokulabirako nti ne bw'aba tali waka waliwo byensobola okutambuza ewaka. Gyebuvuddeko awo nafumba n'okufumba oba masala wagalaba bwe nafumba. So kati bwenfumba ekitegeeza mwewuliddeko asobole okukola ki okuweereza. Era olumu bwe mba siriwa waka nga sirina muwala oba nnyambako nsanga ebintu abikoze. Ekirala bwe mba wendi nga tetulina muwala tuyambako tabindekera nyinza okuba nga mpaata nankolerako ebirala. Kati nina byesaagala kukola mu bulamu bw'ensi agenda nabinkolera like ng'okgenda ku maduuka okugula ebintu ebyo bwe bityo sibyagala. Kati ampewulirako n'okugolola natural okugolola kyekintu ekyannema Hilda ne bwengezaako bwe siyo kyalugoye nze neeyokya kati ekyo yakinzijjako akinkolera. Naye ne ku sayidi y'obuweereza kati emirundi egisinga nkirabye nga olunsampo si kumpa buvunanyizibwa kunsaba n'ennyimirirawo. Tugeze wabadde olukuŋŋaana lw'abafumbo ng'ali caught up sometimes I stand in ne sharinga oba ne counselinga. So tusharinga obuvunaanyizibwa tuliraganako tukwatira wamu. So nekimuyambako. Kirala nti ne bw'aba agenze mu buweereza waliwo some long trips nebamuyitako Mbale, Busia, ngende empanvu aba tasobola kuvuga yekka. So nze kyenkola ne muvuga kati era aba ayanguyirwa. So bwityo tukitambuza. So olaba okuyitibwa we kuyingira mu bufumbo olaba bwe kiri ekyamakulu ennyo okubeera nga munno mukwano gwo. Apart from this thing nze omwami wange ekirungi waali wano ne bwe ndowooza bulowooza nti ndowooza nti Hilda oyo wamwegombye mugamba naye mwami wange oba nkulowoozezaako bubi simanyi naye nalowoozezza bwenti kale nedda tekyabadde netweyongera. Ekimuleetera okwogera atyo that freedom was my friend. Naye bw'ofumbirwa omuntu ng'omulengerera eri naggwano n'omutandikira wa omulengerera eno gamba wawe wuuyo lwaki. Kati ate obufumbo okuba obulamu bwebufumbo nga mwogera si kwogera bunnanfuusi. Hilda sobola kutegeera mutima gwo okujjako ng'oyogedde nange kubanga ate nabibabire gakijjira omutima akama kyekwogera. Abantu abamu balaba nga ayomba ayinza okwogana lwaki towulira kugamba towulira kubanga okutuukwo omutima ayagala omutima guno guwulire kyekimuwoganya. Okutwawulira kuwulira naye omutima gwo teguwulira okitegedde. Kyekimuwoganya ayimuse eddoboozi nnyo kubanga amatu gawulidde naye omutima gwo guli wala. Omutima guno gwagamba omutima gwo gwayagala okunyonyola. So obufumbo bunaawakinga otyo nga muwuliziganya mu kwagalana ne bw'oba nga wanyiize. Kati wemba nanyiize ate nenulumba nemugamba musajja gwe wantama tolina magezi kati ekyo tekikola. Naye wenza nekugamba naye akantu kano kanyiizizaamu saawulidde bulungi oba lwaki kazebwe kati naye nga naye omutima gwe teguliimu kuyomba. Nagamba mutuufu nakakoze naye nange nadde sigenderedde kubanga kino kyoba omanya Hilda kati gwe obufumbo wakabuyingira osobola okufuula obufumbo buno okubeera essanyu oba okubwefuulira geyena n'obeera ku geyena y'oku nsi paka woonogivaamu n'ogenda mu ggulu kubanga tolina kyansi eddamu kufumbirwa mulala. Nve mwono katemba kyansi eyo teriiyo walayira mu bulungi ne mubi. So work it out. Tuula ne munno mumanye tukikoze tutya ekintu kino okutambula obulungi. Naddala bano mu mbeera ey'okutandika mutandikire mu kwogera
yogera naye omugambe nze nkusaba njagala nkubuulire ema neesitadde ndeka nkubuulire kuba buli lwesitala n'otayogera bipayiringa lwona otandika okwogera jaga gwe naye nga bw'obanga ofunyemuko ofunye ne gw'onoobuuliranga naye mukwano gwo tagenda kukuvuunula bubi kiba kikola bulungi nnyo nojja n'omugamba munange nze kati omwami wange manyi omugamba mwami wange sikutegedde olwajjo luli saakutegeera nali awo tewangamba nako nti I love you bwentyo wenga bwe nkikugambye nagamba but that one you know I love you kale kankakugamba I love you naye nga nkyogedde okimanyi nti ndoza gwe tonnabeerawo waliwo obeeraawo nga bwakunyonyodde nti love erimu phases waliwo love wowulira nga eringa ewuze muli awo tewali kapya nolaba ate olunaku neluziba tagambyeko I love you kane kyekigenda mu maaso ono omusajja yanjawa nze sisirika namugamba ennaku zino tekyaliyo kagamba oba kiki ekiriwo nandyagadde okukawulira naye sikyakawulira so that thing okubeera nga munno simulabewo teekateeka omutima gwo nti omwami wange simulabe wange mukyala wange simulabe wange so bw'aba yina kyaŋŋambye siddamu nakuyomba eri abantu nga bwekyaddamu ne bw'oyogera naye bwekyaddamu oddamu nakuyomba nga mukambwe mu bye batugambye nti beera ne attitude esookera ddala nga attitude yo nungi eri obufumbo ekyokubiri katonda mukulembeze nga katonda ekyokusatu ne batugamba okubanga you communicate Mami Betty Mwanguza atugambye nti tube nga twogera yogera speak to your friend speak to your husband speak to your wife mubenga mwogera okubanga omutima gukakkana ekyokuna batugambye enkolagana okubanga muli ba mikwano essaawa zaffe ziri no fast spent kati musumba nga tumaliriza tubulireko ku omuntu ali embulireko ku buweereza ne ministry wawesangibwa osobola okubanga nze mu ntandikwa saababuulidde mannya naye sooka nsobola okugogera nti mpitibwa Nathan Kisakye naye nga ndi omu ku basumba ku Grace Christian Center. Grace Christian Center eri Old Kampala era nga tulina ababishopu omusumba omukulu Bishop Joshua Lwere ne resident pastor yabadde nga ali wansi Bishop John Kabuye kati fe tuli ba associate pastors abasumba nabo wembeerereza ku Old Kampala era obuweereza bwange mbutambulizaawo nga nina department eziwerako zenkulembera eza department y'abafumbo abavubuka abasingles era kyovulanga mukyali bayogedde kati ebimu byaddukanya biri wansi wa department zempulira yalina section nakolaki zakulembera ez'abafumbo nga nze head so bwenti wentambuza obuweereza nga ate tuyamba oba tuweereza bishop waffe Bishop Lwere wamu ne Bishop John Kabuye infact era ntwala kisa kano obatumira kwanyiza odda budde bugenze nnyo batumira nnyo n'okubeebaza otusumba bataata baba batusumbye bulungi nnyo batutendese tubassaamu ekitiibwa ne bamemba bonna ba Grace Christian Center batumidde nnyo. Mami akagamba ako akasembayo ng'otugambako ne ku bakyala bano abafumbo b'okulira abakyala abo bayitibwa the Lovely Queens. Tuli wamu nabo twagulawo WhatsApp page tuzinnganamu amaanyi tuli bangi mbalina naye mbatumiddeko mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu batuzizaamu amaanyi nja kuyungako nno nja kuyungako ku ba Lovely Queens nnyo n'amaanyi njagala nnyo so tulina ne ba BM abo bo ba singles
BM Blessed Singles olunaku lwajje twabadde n'embaga 2 mu BM Blessed Singles embaga emu ya Giovanni ne Mary embaga endala ya Maria erya mwami wendi erabidde. Congratulations. Twabadde nazo zabadde nnyuvu nnyo nga zivudde mu BM. Tuli basanyufu nnyo obuweereza obwo bwako online ne ba Lovely Queen bwako online tuzinganamu amaanyi twagalana tuzimbagana era tulina obujulizi bungi watenda ojja tukyalirako gyakutulaba mujja kujjako okuyitibwa abantu bategeere engeri gye basobola ate okubanga bazimba okuyitibwa bwabwe mu bufumbeera twongere tebiggwaayo. Amen. Olwo tuleeterayo kakyakapya abaagala ennyimba zo okuzikozesa mu kusinza. Mbadde naakafulumya omusalaba ogwenda wagulaba sijja kwewana wamulaba bagumira bingi wamulaba namulaba naye kati era nfumba katusooke tuwulirize ezo naye nfumba soon next year nja kubaako kyendeeta sibulayo omulabi abatulaba mwena twagala obebaza webali kulaba okuyitibwa Perero nnyo omukisa okubeera nga njogeddeko gye muli nsanyusa nnyo nnyini ddala Mukama bampeera nnyo omukisa. Ntumira mutabani wange Enoch Atalemwa Jobson, Precious Joy Kuteesa, Daniel Kuteesa, sister wange Nabukalu Immaculate, mwena abatulaba mbatumidde ntumiddeko BM Blessed Singles, The Lovely Queens, Betty Muwanguzi Team, Grace Christian Center, The Victors, na buli muntu yenna na bonna abato bwakinze olunaku lwolwaleero mikwano gyange mwenna mbatumidde nnyo Mukama bampeere nnyo omukisa. Amina. Atulaba ku Star TV emyiggwanga badde atulaba okuva twatandise paka kaseera kano no yatulaba ku kiyitibwa online ku YouTube bebale nnyo okubanga obwedda oli naffe teweerabira kugenda ku YouTube page yaffe osubscribing osharing then Facebook page yaffe eri okuyitibwa online nakogendako oliking oberenga nawe ofollowinga program okuyitibwa nsigadde nga nze Anyango Hilda Mbabali Mukama atakumira mpeera akukumire.